Nino kosi sasente zangu kulabanga ntambuze mirimo ya district. So honorable minister, ebizibu ya tulina wano mu local government yeta go kulabanga bisalibwa magezi kuba owangula akalulu nosigalanga akyali mu kalulu. Ayinza okugamba amagezi afika kati yagala kuyingirira defense yitamufe okuyanga ebintu amagezi ofuna ensimbi eziyamba ministre yo kyemanyiwa disitulikiti aleme kukaabira wano kadaala nga mu busiramu n'abalala bangi bajja kukaaba naye ba atoola n'ebuzize okugenda okukola monitoring ng'omanya nti ali genuini ina bakyemani ba zi disitulikiti 145 ngogaseko ne bameya b'ebibuga. So honorable colleagues, we are in this together. It is really a common problem. Si yange nga minister wa local government nzeka. Because you go to parliament to represent these people. Tetusobola kutuula mu budget committee.